Yes, omukyala Lydia Jasmine avuddeyo butereevu, wali eri ku Facebook page ye n'avaayo bwatyo butereevu n'aba nga yeebaza Rema Namakula byamukoledde ku birthday. Ono omukyala Rema Namakula yavaayo emabegako butereevu n'agenda ali ku Facebook page ye n'aba nga apostinga ekifaananyi kya Lydia Jasmine ng'amwagaliza birthday ennungi. Wabula abantu basigala beewuunya abawagizi ba Kenza ate wamu n'abaleema bonna baali tebakitegeera kubanga endowooza abantu baali balowooza abasinga nti omukyala ono Rema ayinawo empalana ku Lydia Jasmine era nga nawe bw'obimanyi nti byonna byagendanga mu maaso naye ng'abantu bano tetulabawo nkolagana y'amaanyi nnyo nnyo nnyo. Naye ku mulundi guno omukyala ono Rema avuddeyo butereevu, yavaayo butereevu emabegakaawo n'ayagaliza Lydia Jasmine birthday, okukakana nga ne birthday party agimukoledde amuteereddemu akasente. So omukyala Lydia Jasmine naye kwe kuvaayo n'aba nga asiima ekyo kye baamukolera. Nze ndowooza nti omukwano gwabwe gwo gulabika gwazzeewo, tewakyali nkolagana, tewakyaliwo biri eri bya kugamba nti buli omu awala ne munne nga abantu abasinga bwe baali bakitwala, abantu abasinga bwe bakwegamba engeri gye baateekangawo ebintu nti Rema ne Lydia Jasmine tebakyakwatagana. Yes, omukyala ono avuddeyo butereevu nnyo ne yeebaza Rema. Thank you Rema, byonna byonkoledde ka birthday kange. I wish you all the best. Era nga omukyala ono bambi Lydia Jasmine asobodde okuba nga yeebaza Rema. Era mmwe mwenna abaali balutambuza nti Lydia Jasmine ne Rema tebasobola kuba nga baddamu okwatagana, kankubulye nti kati ndowooza mu nsi Uganda be b'emikwano abasinga. Tuve ku bino ebya Dr. Jose Chameleone bye twalaba wano nga azeemu okwatagana ne Big Power, wabula bino ate byo birala nnyo ku biri. So ge gamawuli agagenda maaso essaawa zino. Gwe n'olwekyo wenna ampuliriza osobola okuba nga okomentingako wansi awo n'oba nga ompa endowooza yo ne tusobola okumanya ddala kituufu ki ekiri mu kino. Gooza omukwano gw'abaana abantu gulina okubeerawo oba si kirungi okuba nga gubeerawo. Tuve ku biri ebyokugamba nti Rema anti Lydia Jasmine ye yali asigudde Kenzo kwegamba n'aba nga Kenzo takyadda waaleme, ebintu webiki ekibuuzo ekyo ekyaliwo tusobola okuba nga tukiggyawo ate tusobola okuba nga tuteekawo ekintu ekipya. Kubanga nze mu ndowooza yange ngamba Rema tasobola kubanga ddawa Eddie Kenzo olwedde yafuna dda omwami alimbulamu bwe. So ne Eddie Kenzo tasobola kubanga ddambulamu bwa Rema, ekyo Katonda akitegeka nga tekisobola kuddamu kubeerawo olwedde. So kati buli omu ali bibye. I think nti Rema obulamu bwe kati bwatambula ne buddamu n'abaako byakola kati ebimuleetedde okubanga obulamu bwe bukyuka, ne Eddie Kenzo naye alina byakola kati ebyamuleetera okubanga obulamu bwe bukyuka. So ennaku zino ne bwe olaba Eddie Kenzo ng'ayogera mu live Facebook ze ezo zaakola, olabira ddala nti Rema takyamuliko kubanga takyamenshoninga linnya lye ng'ate luli bwe yalyogeranga buli kadde. So n'olwekyo nze ndabira ddala nti enkolagana basigala mu kali ak'emikwano ng'era bw'omanyi nti mwali mubeddeko musigala okubeera nga ba mikwano. So n'olwekyo mukwano yenna agwe wenna ampuliriza, kusaba obenga okomentingako wansi awo ombulire ki ky'olowooza ku nsonga eno. Nga bwe nvuddeyo ne nkugamba nti omukyala Lydia Jasmine asiimye Rema Namakula byamukoledde ku birthday. So n'olwekyo nyongera okugamba nti gwe wenna aliko mukwano banga osubscribinga ate tobeera kubanga onyiga ku kadde. Yes, omukulu Palaso ebyamutuuseeko ekiro mwe mwenna abatannaba kubiraba osobola okubanga ogenda ku channel yange eno kwennyini nnyini vidiyo eyo n'ogiraba ebyatuuse ku Palaso ekiro tebyabadde birungi. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi.